Ujanja wibuno vawele daba Lubon Hospital nga chidiri daba tuze. Abenja ulo mchitundu kutawa nzibendwa de. Atenga marali ulo mchitundu gali wala atenga. Gabu sere. Bano bajanja wibuendwa de. Ezenja ulo kuli pressure. Omosuji amaso sako nendala nyingi. Okulino kubake vero msai. Atitiba netu sabobo no nye no kone kukatungu mwenye. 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 Kulido dali rolimu Andrew kakande kapalo alambulu bensonga lwachi wabudeo nente kateka yoku wapatuzi wano ujanjabi obobwelele watambula ngebanga dini gende buwambo gende pombo nuku gende mulago songa wadwa fabasinga babanga balimumbele talimu unji babanga chitu chirunji nyoku teke duwari yomu chitungu chitu wangaliramu chiti kitundu kirimu abatuuza abalungi ate nga kiti okuva emabega kyayitamu ku mukubonaabona webaza nnyo omwami n'omukyala Kakandi okubeera nga batugulidde batuleetedde enkulaakulana mu kitundu kyaffe. Ssentebe w'olukiiko olufuzi olw'eddwaliro lino Zephania Seninde aliko byalambuludde. Ngenda kubatambula mu nga mbategeeza eddwaliro temulitya nti is very expensive kuba tujja kutuuka extent y'okufuna abantu abayinza okutuyambira ku balwadde baffe okubasasulirako ku bbiiru yaffe ntonotonotunatukozekituliko njagala abatalee kutya eddwaliro nti lya bbeeyi njagala bategere nti eddwaliro lyazze okusooka nga tutunajjanjaba muntu yenna weggulu weseeta waawa wano kijja kutuuka n'okwetikka omulwadde omujja mu Amerika okumuleta bamujjanjabire wano kuba ajja kuba nga waliwo empewo eya mirembe. Robert Musanje kwa Bukedde TV.